balamusiza mujye bale koje mukwasaganya. Okay, oluvannyuma lwa coronavirus okuyitira ennyo mu ggwanga, abantu bafuuse idle, totally idle. Abantu bali waka bakola mize mikyamu, bantu bakasuka bunyudi, bantu bakola ebintu ebitategerekeka ebitasaana. Kino kitera n'okuleeta olutalo mu bantu bebadde essubi nti basobola okuyomba. Naye ndoza nyindo wenyigiriza nnyo ewanda omusaayi. Wana abantu entalo kati baziziza ku social media anti mukyava wammwe abatalina mmotoka ne obogiina tokkirizibwa kutambula. Olutalo luno luba luseewo wakati wa Segirinya, DJ Jacob Omutuuze n'abawagizi ba People Power. Ono n'olandikira ku DJ Jacob ku postinga Jacob akola ku Dembe Kona, ku postinga kakiripu akamwana mulenzi Dr. Tiamare n'akateeka ku mukutu gwe Dr. Tinga ali mukolo kutaba in quotes sagala musoke munkwate obi. Dr. Tia yakola ka video ng'ajeregerereza abavubuka abato abalowooza nti basobola okuwamba entebe ne batuuka n'okuyita omukulembeze eggwanga cowboy. Ekigambo cowboy nali mpuliddeko ng'omukulembeze wa group peer group emu enoonya obukulembeze ng'agamba nti cowboy oyo. Kati omuvubuka ono yavaayo Dr. Tiamare n'avumirira nnyo abavubuka abato abalowooza nti basobola okuggyako gavumenti oba okukyusa omukulembeze nga bayita mu kuvuma baki. Kugamba mufuze era kondeminga abavubuka abajerega bakulu baba bavumirira. Yayogera ebigambo bingi nnyo mu kakiripu ke ng'agezaako nnyo okuvuma. But buli omu yakitabutabu bwe okusinziira ku buli omu yapesivinga meseji eno. Aba People Power baalabanga meseji mwana mulenzi Dr. Tiamare gy'ataddewo ekola okutabba kubanga bwe yayogera ku bavubuka abato bo be bavubuka abato ab'omulembe guno abaagala okugyako gavumenti y'omuzeeyi President Museveni. Kati Jacob n'akwata clip eyo n'agipostinga okukwe n'asaba comment egamba nti kugamba yasaba comment eraga nti asupportinga Dr. Tiamare era yasaka ekigamba nti batono nnyo talabanga comedian aina magezi nga muvubuka ono n'agamba nti message eno nkakasa ejja kuyamba abavubuka bangi mu ggwanga muno. Awavudde olutalo olwa buli kimu. Okumala okupostinga akantu kano ku mukutu, gurupu ya People Power gye yafuutuse n'evuma DJ Jacob n'emwogoloza n'emuteeka ku ttaka. Jacob n'agamba temundabanga, n'asituka n'akola live ya ddakiika 28. Yatuvumye ne Jacob oyo alina bizibu ki? Jacob yavumye abaana, yavumye abaana ba People Power omwabadde blogger Kakensa, omwabadde MC Norman wa South Africa, yabavumidde dakiika 28 ng'abavuma bwanywa energy drink Red Bull, bwanywa n'amazzi, bwaddamu bavuma, bwasitukawo ku bwetoolamuko bwagenda mu kisenge bwadda bwabavuma. In fact yayogedde ebigambo nga biraga nti bimuva ku mutima, n'ayomba nnyonyo n'alangira abaana ba People Power n'abavuma ebigambo nga 15, n'atakoma okwo n'avumiramu n'abaana ababeera mu biyumba, n'abalangira ebigambo bingi nnyo, n'abalangira data gwe bakozesa omungi gwe bakozesa okubeera nga bamala ebiseera nga bamanyira abantu, n'avuma abaana ba People Power n'ababuza ensi yaabwe bala babita byangu. Jacob yavumye abantu, obusungu bayakuggyibwa. Jacob ategedde okubanga ludde ng'avumwa kuba envuma gye yavumye abaana ba People Power kimulumidde ebbanga. Bade simirako Jacob ng'ayomba bujja omulyanga ayogera obugambo bwe muno pulogulaamu bwakola obwalaavu muganda wange. Yavumye n'atuuka n'okuwemula abantu amagundi muganda wange, yageza tuga sijja bawemula mu dakiika 5 ng'atuwemudde eggambo liri, n'atuvumye ebigambo bya buli kala. Kofe kale tugumye Jacob. Awo Segirinya we yamulumbidde naye n'akakasukayo. Segirinya n'alumba DJ Jacob bubi nnyo naye n'amuddiza omuliro n'amugamba ngenda kuwendulira abaana ba People Power bakuba emiggo kye kisooka. N'atuuka n'okumusuubiza omusomera ennamba in public, n'amugamba Jacob tuddangamu okuvumaavuma abaana bakadaama oba bakola mu biyumba tuddangamu bamanyira. Kakati yawe neebuuliza what's going on, kubeera idol kuba kati buli omu ali idol. Jacobo ali idol, tachatambula ono mwana yani Segirinya ali idol, babuloga bonna abali ebweru bonna bali ki
kwegamba idleness je tulimu ya quarantine leso obuzibu nti abantu bali mukuvumagana mananka ni ku social media bali mukowe mula bayizogwa batusinga okwe mula muganda wange te mutusinga okwe mula zimbabuli ne yaba na bavumagande ku mukutu kuno kati abantu medadesi basubira sagi nyenda denchi subira chi yakoze nenga de Jacobo reaction yatadeo in fact muganda wange olobera idle minded ofuna ebyokola kubanze mbade sida bango ko Jacobo ngadda ku mukutu nawe mula bantu for the first time namulabye ninga kugawa busungu omuluma kanewu za singa karantini teyabaddewo sandi subira njako bukuda ngomula kigambo na ye ndozo lokwabera mu nyumba eyo ninda kungebalumye nnyo yabavumye omanyo kwavuma na mali yake nako yoza lumonde kiregeza okubera aido kulese ebizibu abantu bali mbiyumba bakole bali mayumba bali mukuza misango bakasuka kiripu nga bali bwerere bakola biki okitegera so karantini teyambe soke gweko as otherwise tunagenda kuva mu karantini ngeste kyabuza ganyanga abantu we mudde banabo okufira office nejja kubona avo na ayomba so anyway nejo lechiginda kugasa abuli akupotiza abana abantu omulenzi oli abade ne kigambo kye Dr. Tiamari ngola babyaogera bitufu Jacobo ne nawe kirozo kye ngano labyaogera bichi bitufu kakati bano group yavumye Jacobo wakakensa na abalala man ndoza lechitugasa I will support Jacobo's word. Buli omwaka awagirezo kyayagala mu budde bwe. And egwanga tulifule lya fenna. Kwa Jacobo yagezi n'abuza ekibuzo nti tunaba okwasa ku buyinza munaatuyisa mutya. Nga mutuvumye kati. Ani abagamba nti people power is a special case in this country. Man, omusajja ade munyivu. So, owuliranga somewhere his points are right. Okitegeera. Because abantu mbalike bapostinga tuyibaagala. Omuntu omala okuzimba page waddemu okuteeka ku kyayagala ekiki. Temuja mufosinga kwagira beta kulachi biata wagira building a page yo zimba channel yo zimba Facebook account yo opostinge bitu yo kulachi byo yagara ile msaji abagambi amazima ku paste zetu kulane ku pindi betu kulaku social media kuno biliko likes and dislike kota like inze tokalaba mu okitegira and he was very right omuntu apostinge bitu bye totani kamuvuma na kumwa chirozo cho naye posting echicho because no platform nene bulomaina comment jaweleza bulomaina abantu be bobota do byotaddeyo abalikinze balikinge watu yagala ku likinga chimcha muntu to commentinga nange leo chibagamba don't comment stupidly tovuma okitegeya ne munange social media yoyo antabula so omuzajja mubele banenga mukole productive okusinga okuda mu kufuma galira ku social media mugezeko kubanga musasenye njiri yo kubanyisa corona virus ne muri ko muri mukwemula bwemuzi mugamba kuno mugamba koli mulumba ku buli mtu gwe musanze ko anyway kale zebo Emmanuel tunabwo izotola byonna gwira